Atenderezi wa gurumizwe, uichitafe tonda ni mama na mugire kaba wangu wangwa, mubu wangire wawo, bagombago che wagula eriza la enkambwe, gwaka sigwa kuzikira, mbalamsiza ko bachika na mwena abampuliza mbitibi ya mwebinja ulo, twebaza chitafe tonda ni mama na mugire kawe po, ni bajaja fe mbitibi ya mwebinja unate, kuraka dekano keturimu, ako kuchusi wa kensi ya fe eyo monda, wepo ne weru. Katonda tude monda munze alamusa katonda tude monda mugwe nga katonda yetengerede oli wadembe okubuuza omutima go okutakanya na bigambo byogenda okubera ngo uliriza kusaba bisule muguruka oyongereyo no bulamu bwo obo bikozese okubera ngo zukusa amazima aga kutudem ngatandika ebaruwa esawe no eva ewo mulongo oba omoyo Matiya egenda bweti tubalamusizako tubalamusizako era tubaweereza ekiramuso okuva eri emyoyo gyonna egitudde ku station eno yenze Matiya obukoowu obugenda maaso ku nsi yammwe n'okubeera nga muweddemu amaanyi ku ebyo ebitagenda mu ngeri gye mubisuubira naddala eri Abasamize light workers abamalirivu okusobola okubeera nga bamaliriza omulimu gwabwe naye kino kibaleetedde bangi okwetoloola Sengendo na Ttimba okubeera nga mwennyika mu mitima maama na Ttimba amanyikiddwa nga gaya mu lunyanyimbe oba mu lulimi olulala amanyi empulira yammwe era nga ansabye okubeera nga ayogerako wamu nammwe akaseera kano yenze mama wamwe na Ttimba amanyikiddwa nga Gaia oba Mother Earth abagarwa Katonda we yasaba Omulongo Matiya mu budde obw'emabega mu kumandwa aka obubaka obw'emabega mu budde obwo mwayita mu bulumi bungi era mwagumira bingi abagarwa mubadde mabadirivu ku mulimu gyammwe nga abasamize abagarwa manyi okubeera ku Sengendo na Ttimba si kyangu era nga nkimanyi era nga nange era manyi lwaki nammwe buli ebiseera ebimu mugwamu amaanyi abagarwa nange kennyini ebiseera ebimu mbeera nga aweddemu amaanyi era nembeera nga mpotose okumala ebbanga eryebyeya ebyayita paka obutonzi ne Sengendo zonna okutwaliza awamu the universal family weyasalawo okubeera nga empeereza emyoyo egitudde mu mibiri egy'ekitangaala era egy'abasamize nga yemmwe abaava okuva engendo eza Sengendo eza wala okusobola okubeera nga muyamba okubeera nga munzija n'ebitonde ebintuddeko okuva mu nzikiza abagarwa obuyambi bwammwe bwe bunkuuma okubeera nga neetengeredde n'okubeera nga ndi wamu era nga okusenvula kwaffe ku lugendo lwaffe okudde waka kugenda bukwakku era nga nzijudde essanyu mbatunuulira nga muyamba abantu bange okusobola okubeera nga bazuukuka basobole okubeera nga beegatta wamu nange mu makyusa gano ge tulimu abaagalwa mbasaba muwulire nga muyimusibwa okubeera nga mumanya omulimu gwammwe ogwabaleeta
era nga olugendo lwaffe ku Sengendo na Timba lukyeyongera okusobola okubeera nga lutuleetera ebibala ebyo bye tuzze tulwanirira. Omutima gwange gujjudde okwagala n'okusiima eri mmwe emyoyo emirungi okuzama ku lw'obuyambi bwammwe okusobola okubeera nga mutonda omugigi ogw'obwa mukasa ogumanyikiddwa nga Golden Age ogutasobola kubeera nga guziyizibwa. Webale nnyo Matiya, Omulongo Matiya, ku lw'okunzikiriza njogereko wamu mu kaseera kano. Matiya, kakomewo. Nkwebaza maama na Timba ku lw'ebigambo byo eby'okwagala n'okuzaamu amaanyi. Akaseera kano ku lw'ebyo ebitagenda mu maaso oba ebyo bye mulaba nga tebijja mu nsi yammwe ge mazima ag'ekirwadde ekya pandemic n'amazima amalala ago agegenda okubeera nga gesolosa eri ensi yammwe. Abaagalwa, tubasaba tubakakase nti kino kigenda kubaawo. Obumu ku ebyo ebirongoosebwa okwetooloola Sengendo na Timba kwe kuli obulimba okusobola okubeera nga buteekebwa mu kitangaala. Abaagalwa, tubasaba mubeere nga mubeera mu mitima gyammwe era mumanye nti mutuddemu endowooza engezi ennyo etudde ku Sengendo na Timba era nga buli kiseera mwanirize baganda bammwe okuva ku myaliiro egya waggulu okusobola okubeera nga babaluŋŋamya n'okusobola okubeera nga mutuukiriza enteekateeka zammwe ezo ezituddemu obukunizo obwo obw'enkyukakyuka ez'omuggundu ezigenda mu maaso ku Sengendo yonna okutwaliza wamu zisobole okubeera nga zijja mu ngeri we zirina okubeera nga zijjamu era nga tezifunye bugulumbo bwonna mu ngeri eno zireme kubeera nga zireetako obuvune ku bulamu bwammwe. Abaagalwa, mukuume ebirowoozo byammwe kw'ebyo byonna ebigenda mu maaso naddala amayengo ago agagenda mu maaso ku Sengendo na Timba galeme kubeera nga gakosa endowooza eyawamu n'empulira yammwe eri abangi. Eri abo bonna abalina obwesigwa kw'ebyo byonna ebigenda mu maaso n'ebibala ebyo ebiva mu mayengo aga waggulu ku lw'amayengo ago agaweerezebwa agabeerezebwa era agesolosa Sengendo na Timba mweyongere okubeera nga mukozesa amayengo ago okusobola okubeera nga munoga ebibala byago naye tusaba tubategeeze nti ate n'obulongo bwekyo nabwo busoboka mu kadde kano. Amayengo aga wansi ag'okutya n'ag'obulimba gasobola okubeera nga gakutwala mu lugendo olw'ekizikiza mu kwebbika mu nsi yo w'obeera nga ky'olonzeewo. Leka twogere ku tteeka ery'obutonzi erikwatagana ku bya science oba physics ebyo ebiyamba okusobola okubeera nga biteekawo ebibala eby'amazima nga tetutunuulidde nkyukakyuka ezo zonna ezigenda mu maaso. Mbuli mbeera yonna buli kintu kyonna kirina okugendera mu mateeka ago. Oba omanyi amazima oba tomanyi, kino kirina okubeera nga kigendera kitambulira okusinziira ku tteeka ly'obutonzi.
kino techifai techi techi techirondamu oba oyina omutima ogujuddemu ekizikiza n'endowooza ejuddemu ekizikiza era nga ofugibwa endowooza eya wansi eyo ezze efuga sengendo eno okumala ebbanga dene. Ekirala tuyagala tuyogere ku nsonga ey'ebyo ebigenda maaso mu Ukraine. Mainstream media ebyonna byeweereza ku magye ga Russia ku ebyo byekola abagalwa tuyagala tubategeeze nti bino tuyagala tubategeeze nti bino Illuminati byetayagala kubeera nga bitegeezebwa erimwe okumala ebbanga ddene nti Ukraine ye namuziga ey'enkola yaabwe nga aba Illuminati era nga yekuŋŋaaniro lyabwe bonna nga aba Illuminati. Kino tebakyagala kubeera nga kimanyikibwa erimwe era nga bazze bakola n'okutereka ebikolwa ebyokulwanyisa ebyobutwa deadly bio weaponry ne chemical weapons mu ggwanga eryo okusobola okubeera nga babikozesa mu kukendeeza abaana b'abantu kubanga abaana b'abantu babayita abo abali ababamalako emmere era nga be baddu baabwe. Abaagalwa, Illuminati teyagala mutegeere okumala ebbanga ddene nti bayina emikwesese era n'ebifo bye baterekamu enkumi n'enkumi z'abakazi abaana n'abawere abo ababeera bakozesebwa mu kukabasanyizibwa sex trafficking pedophilia kozesebwa obw'abaana abato n'okusaddaakibwa mu nkola zaabwe ez'amasitaani okwetoloola n'ensi endala. Kino tebakyagala mukimanye ku lw'ebyo ebikolobero bye bakola era ebifo ebimu ebyo bye bagamba nti no Russia oba amagye ga Russia ge basaanyizaawo Illuminati yo yennyini yeesasula bamashinare ne bakola ebikolwa ebyo era Russia Ukraine erimu money laundry ezigenda maaso ne bahackers aba computer okwetoloola ensi yamwe okusobola okubeera nga bajjawo amazima ago agabeera gateereddwa ku internet zamwe oba ku mitimbagano. Okubeera nga temumanyi ku ebyo n'okukkiriza amawulire ku ebyo ebigenda maaso abantu abawamu ebiseera ebisinga bakkiriza ebyo mu ngeri eyo ne beenyigira mu mayengo aga wansi ago agabakuumira mu bikolwa ebyo ebitazimba myoyo gyabwe. Mu ngeri eno ensonga lwaki amagye ga Russia gasobodde okubeera nga galinnya ku nfeete kw'ebyo ebibadde bikolebwa ku sengendo yonna okutwaliza awamu okumala ebbanga ddene
kwabo ngaba nunura abo ngaba nunura banji abo ababadde bawambibwa ku bikolwa byabwe okusobola okubeera nga bakole ebikolwa byabwe ebyenzikiza abagalwa amajegano nga gakola omulimu guno ogw'okuggyawo ekizikiza gayina kiina okukolebwa kiina okukolebwa okusobola okubeera nga sengendo eva esobola okubeera nga eva mu kizikiza ng'edda mu kitangaala era ekitangaala kisobola okubeera nga kyeyongera nga newankubadde abo bonna abakoze ebikolwa ebyamayengo aga wansi eri Russia n'amagye gaayo bajja kusasulirwa kulwa okufa okw'ekyeyonoonere kwe bakola nga bakuwaayiriza eri amagye ga Russia okubeera nga tuyagala okubeera nga twogera ku nsonga eyekikula ky'emyoyo n'emyoyo mu mibiri gy'abaana b'abantu nti muyina engeresa nti abantu ab'emyoyo tebalina kubeera nga beenyigira mu by'obufuzi abaagalwa tuzze tuyogera ku kino okumala ebbanga ddene ku mutendera ogwa sengendo n'amakyusa ag'obwannamunigina okumala ebbanga ddene abaagalwa ensonga lwaki ebintu ebisinga bizze bibeerawo ku sengendo na ttimba biviira ddala okuva ku nsalawo ezo ezaasalibwawo bannabyabufuzi okumala ebbanga ddene bino bye bireese ekizikiza okusobola okubeera nga bijja eri sengendo mu kadde kano abaagalwa ebyobufuzi kwe kugattaganya kw'enfuga y'abantu okumala ebbanga ddene abantu bangi nnyo oba abantu okwetoloola sengendo na ttimba bazze babeera mu kutya mu ndwadde mu bwavu mu njala nga newankubadde abafuzi baabwe abo abakulembera church n'abakulembera states zaabwe bo babadde bali mu bulamu obwa ebitafutafu n'okubeera nga bakola entalo basobole okubeera nga bawamba amataka n'okubeera nga beeyongera mu maanyi okubeera nga wabeerawo nga basinziira ku kukaaba enge efutwa eryo erigenda mu maaso okwetoloola sengendo mu biseera eby'emabega n'okuggwamu essuubi eri omwana w'abantu basajja bangi oba abantu bangi abakakiddwa okubeera nga beenyigira mu ntalo zino mu ngeri eno omwana w'omuntu n'atandika okubeera nga yeerumya alumya banne n'okulumya ensolo abaagalwa ekizikiza kyayingira abakulembeze bonna era n'abo be bakulembera mu ngeri eno ne kikkiriza sengendo okuva ku mutendera ogw'okutaano okutuukira ddala ku mutendera ogw'okusatu ogusembayo era nga sengendo ebadde ku mutendera ogw'okusatu ogusembayo gw'ekizikiza paka emyaka 8 emabega sengendo we yatandika okubeera nga esenvula katonda weyawa ekitiibwa n'okusobola okubeera nga ataasa maama natimba nga muweereza
emyoyo ejo ejeyubudde okuva ku sengendo endala ezitudde mu kitangaala okusobola okubeera nga bamuyambako nga bajja mu nnyama basobole okubeera nga bayamba mu makyusa agagenda maaso. Abagalwa, we mwasalawo okubeera nga mujja mu nsi eno ey'ekizikiza ey'okusatu mwamanya bulungi kiki kye mwali mugenda okubeera nga mwaŋŋanga. Era mwamanya mwasinziira okuva ku kwagala kwammwe eri abaana abatudde ku sengendo na ttimba ku lwa famire ey'awamu ey'obutonzi bonna. Mwali mwagala kuyamba. Tuzze tukibagamba kino okumala ebbanga ddene. Mumanyi bulungi ku mutendera ogw'omwoyo nti mwali mwetaagisa okubeera nga mukwatirako maama wammwe sengendo na ttimba okusobola okubeera nga akozesa amagezi gammwe n'emyoyo egimutuddemu okusobola okubeera nga bawanirira okwagala n'okubeera nga muteekawo obwetengeredde naddala mu kaseera kano aka ekizikiza nga ekitangaala kyeyongera okubeera nga kijjayo emirandira gy'ekizikiza egyali gikuze nnyo nnyini ddala mu butonzi bwa sengendo eno. Abagalwa, bangi mummwe ebiseera ebimu mubeera mulowooza nti tubeera twekubidde ku nsonga eno naye nga mu butuufu baganda baffe tuli wamu nammwe kubanga tuli ku sayidi oba tuli ku kiwenda eky'ekitangaala. Olutalo luno terubadde wakati wa y'okuzannya by'obufuzi partisan politics nedda nga ab'ekizikiza we bakikola nti nno guno muzannyo okusobola okubeera nga babayawulamu mwe ng'abantu abatudde ku sengendo na ttimba osobola okubeera nga bazannyira ku mitwe gyammwe. Duno olutalo akaseera konna lubadde wakati w'ekitangaala n'ekizikiza. Mainstream media yammwe ebyenjigiriza n'ebyamadiini tebiyogera ku kino kubanga bali bumu ku kizikiza ekyo ekyatondebwa ku sengendo na ttimba okumala ebyasa n'ebyasa eby'emabega. Ng'amazima geeyongera era nga gatandika okubeera nga geesolosa nga n'abantu batandika okubeera nga beebuuza ebibuuzo n'okubeera nga bava mu kirooto, mugenda kubeera nga mweyongera okuwulira obulungi n'okubeera nga muyimusibwa wamu mwe nga emyoyo. Beetaagisa okumanya kino nti ensi si zeebalabe nga we bazze bakigamba naye ab'ekizikiza abo abali mu bifo eby'obufuzi okwetooloola sengendo zonna era nga be bazze babeera emabega wa entalo zonna okusobola okubeera nga bekkusa be babadde emabega w'obutakkaanya enjala okuvumbula kw'endwadde okusaanyizibwawo kw'obutonde n'okwavuwaza abangi. Mainstream media n'amasomero gammwe ebiseera ebisinga baabasomesa nti ensi ezo ze zirimu abalumbaganyi era nga babalowoozesa nti ensi ezo be balabe bammwe ate endala ezikkiriziganya n'ekizikiza ne bazi
timba okubeera democratic era nti za dembe. Era ne bateekawo ensi ezimu okubeera ez'abaddugavu endala okubeera ez'abeeru. Mu ngeri eno basobole okubeera nga babaawula n'okubateekamu entalo. Entalo ezitabaleetedde muwanguzi yonna okumala ebyasa n'ebyasa. Kubanga mu ntalo ezo ze muzze mukola tewabaddewo muwanguzi naye mubadde mwenna akubiddwa n'awangudde mwenna mubadde mubeera nga temulina kye mufunyeemu kubanga muli myoyo egyawamu. Abaagalwa nga newankubadde abo ab'olubatu abalina obuyinza beeyongera okubeera nga bakyaliwo naye bagenda kubeera nga bakolebwako. Abantu abasinga obungi bayagala okubeera mu nsi ey'emirembe kubanga tulaba abaana b'abantu bajjudde era bayagala ekisa, bayagala obwesimbu n'okubeera nga bayamba bannaabwe. Abaagalwa, abooluganda, okubeera ebitonde by'ekitangaala kye muli mubeera baakulabirwako obw'obulamu obw'ekisa, obw'ensi ey'ekisa, obwo obuviira ddala ku mutendera ogw'omwoyo n'entegeera ey'awamu okusobola okubeera nga mubeera kwagala era ne musobola okubeera nga mukolagana mu ngeri ey'okwagala. Obuyambi bwammwe mu ndowooza ne mutima bwetaagisa eri obutonzi okusobola okubeera ng'amazima geeyongera. Nga maama Natimba wagambye nti kino tekisobola kubeera nga kiziyizibwa. Waliwo eyabuuzizza ku kiruubirirwa kya China ku ebyo ebigenda mu maaso okusinziira ku ebyo ebizze ebibeerawo mu myaka egy'emabega. Nga tetujje maaso ku bwannakyemalira obuli mu China, ensoma ebiri mu bitundu ebyo ne ekirwadde ekya pandemic ekigenda mu maaso, tuyagala tubategeeze nti waliwo enkyukakyuka ez'omugundu ezirabirwako ezigenda mu maaso mu China. Naye ekisinga obukulu nti abakulembeze mu ggwanga eryo beeyawuddemu. Abamu baagala okubeera nga beeyongera okufuga mu nkola ey'okweweereza n'okuyongera okumaamira amaanyi gaabwe mu Africa. Ate abalala bayagala okubeera nga bakomya enkola ez'ekizikiza okusobola okubeera nga bayambira wamu abaana b'abantu okuyimuka n'okukomyawo obutonde bw'ensi okwetoloola sengendo yonna. Ebyo ebigenda mu maaso bibeera si bya mugaso byokka eri China naye eri amawanga gonna kubanga bigenda kubeera nga biyambira wamu mwenna nga ensi ezawamu. Ebiseera ebisinga amawanga agagazze gawakanya enkola za Illuminati n'abafuzi baago bazze babakonjera ebigambo naye eri abo abakolagana wamu ne Illuminati
bakola enkola okusobola okubeera nga babagema n'okweyongera okubeera nga bawa ebirowoozo eri abatuuze baabwe nga China nga Russia weri embi. Naye tekigenda kubeera kadde kawanvu nnyo abakulembeze bano bagenda kubeera nga basikizibwa abannamunnigina abo abanaakola ku lw'obumu n'enkulaakulana ey'enkulaakulana y'omwana w'omuntu okutwaliza awamu. Tuyagala twogere ku nsonga eyo gye muyimusizza oba gye muzze mubuuza nti missile eya oba ebikompola ebya nuclear warheads webinasulwa mu ngeri ey'obutanwa baganda bammwe aba obutonzi basobola okukimanya era ne bagaana missile eyo okubeera nga ebaluka. Abagalwa, ekizikiza n'enteekateeka yaago egenda kubeera nga esikisibwa amagezi n'okusalawo. Ekizikiza n'enteekateeka yaayo ey'okusikiza amagezi n'okwesalirawo nga bakozesa artificial intelligence oba ebyuma bya kalimagezi okusobola okubeera nga mugoberera commands zaabwe nga temuwakanyizza ebyo bye bayagala. Abaagalwa, tubakakasa nti bino tebigenda kulaba kitangaala kyonna era nga obutwa obwo obweyongera okubeera nga buva mu satellites oba technology ewa 5D bweyongera okubeera nga baganda bamwe oba abasengendo endala nga banafuya obutwa obwo buleme kubeera nga bukosa obwongo bwammwe n'obutafaali bwammwe obw'omubiri. Mu ngeri eno bagenda kweyongera okubeera nga bakendeeza obutwa mu mpewo yammwe mu mazzi ne mu ttaka paka nga okuyonoona kwa sengendo na timba kulekedde awo era nga tubakakasa nti kino kigenda kubeerawo. Tekinologi oyo yenna eyakwatibwa era akolagana bulungi n'obutonzi agenda kubeera nga aweebwa eri abantu nga newankubadde tekijja kubeera mu ngeri ya muggundu okumala akabanga naye kijja kubaawo. Era na n'entambula ey'obwereere oba amasannyalaze ag'obwereere gajja kubeera nga gatandikibwa mu kaseera akatali kawala. Emmotoka zammwe empya n'ebyo bye munaabeera mukozesa bijja kubeera nga tebikyetaaga maanyi ga Illuminati okusobola okubeera nga babakama n'okusobola okubeera nga beeyongera mu maanyi gaabwe. Eri abo bonna aba Illuminati n'enteekateeka zaabwe abakyali mu bufuzi nga bakozesa kyonna ekisoboka okubeera nga bafuga ebyenfuna byammwe n'okubeera nga bateekawo sente eza digital currency bigenda kubeera nga tebikkirizibwa kubanga bijja kubeera nga byeyongera kutsuula mwana wa muntu mu ntata ey'obuddu. Ebbula ly'emmere eri civil organizations zonna ezi
ezikolera wamu n'ekitangaala zigenda kukola kyonna ekisoboka okubeera nga ziyambako mu ngeri yonna esoboka okusobola okubeera nga balwanyisa ekizibu ekyo. Era n'emiwendo gyonna egyeyongera maaso bino byonna bikolebwa ab'ekizikiza, naye tubasuubiza nti ebbula ly'emmere eno n'okweyongera kw'emiwendo kw'ebintu tekugenda kubeera nga kuwangaala okumala ebbanga ddene. Abaagalwa, buli kintu kyonna eri ensi yammwe kijja kubeera mu kwagala, era nga kijja kubeera nga kiyamba ku lw'obulungi bwa buli mutonzi yenna. Nga newankubadde kino tekisobola kubeera nga tukibuusa amaaso nti wajja kubeerawo obuvuyo mu kaseera akamu mu lugendo lwammwe eri ensi yammwe. Kubanga Illuminati oba ab'ekizikiza abo abakyali mu mubiri tebakkiriza era nga bakola kyonna ekisoboka okubeera nga babateekamu endowooza eyo nti ensi egenda kukomekkerera ekintu eky'obulimba, era bagenda kukola kyonna ekisoboka okusobola okubeera nga bateekawo embeera ey'obugulumbo. Naye nakino tekigenda kubeera nga kiwangaala. Abaagalwa, tubasaba mweyongere okubeera nga mutambulira mu bulamu bwammwe obw'ensi yammwe ey'omunda n'entegeera yammwe ey'omunda okusobola okubeera nga mwaŋŋanga ebyonna ebisoomooza mu bulamu bwammwe n'okuyamba abalala baganda bammwe. Abaagalwa, ab'enganda, mubeere bakakkamu era mulemereeko mu kitangaala, kubanga ebibala byammwe ebiri ebusukka kkubo bingi nnyo nnyini ddala. Ebitonde byonna eby'ekitangaala mu butonzi bwonna bijagambiza ku lw'obuwanguzi bwammwe obwo bwonna bwe mutuukako buli lunaku n'okusenvula kwe muliko, era nga obuwagizi bwabwe buli wamu nammwe, era nga babaweereza okwagala okutaliiko bukwakkulizo. Weewaawo, nsigadde nze Omulongo Matiya, mu kwagala n'eddembe. Atenderezebwa, agulumizibwe Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa. Katonda atudde munda mugwe akume.